Bannange, omuntu amazina akakkanako kinnalinjagala kibyaga asudde. Bannange, omuntu n'okuba kawundo kakubira emisa myaka etaano ne nkuyimbira obuyimba nga tobutegeera tofuna signal n'opositinga nga amaalo you creep me out kati mazze ekikulume. Oh, same horror is calling. Oh, it's sweetie. Pose yetu ina emikolo gy'ekiro anti manyi honeymoon. Kankikwata. Hello. Hello, onani? Yasemba yakuwa lyumanyi ube wa muzeyi mupambanyi yatundanga buna mungadi. Do you remember me? Yes, chichingo labika wesise. Kiba nange? Onda atroge?